Omukadde, omuntu omukulu tayanukulwa atyo. Ebiseera ebisinga abazadde basimba nnyo essira ku mwana omuwala, olwo omulenzi n'alekebwa ttayo. Kino kivuddeko emitawaana mingi, ababiri bano nga basisinkanye mu maka, ekivaako obutabanguko. Kati aba Teenage Nurturing Initiative bategese omusomo e Butambala gye basomesezza abayizi aba Kayenje Senior Secondary School. Twagala tumanye butya bwe mulina okweyisa, kubanga tulabye ebizibu bingi nga bijja naye nga biyitiramu mmwe. Kyokka abakulu bafuddeyo nnyo okulaba nga ab'obuwala babafaako. That's why muwulira basenga bangi. Okusinziira ku bano, abazadde obutakwatagana kiviiriddeko nnyo abaana okusigala mu bbanga, ekibaleetera okwenyigira mu mize emibi. Nga e Kayenje community nga yo, okugeza abaana abalenzi abamu bakyandisa okuva mu masomero olw'ensonga ezimu, okugeza bamaama ne bataata bavuddeyo ne bavaamu mu famire ezimu ne batakwatagana bulungi. Abaana bano benyigira nnyo bintu mu nsonga z'omukwano nga bakyali bato, ate nga kino kiva mu peer groups. Kati omwana atuuka ekiseera n'alaba nga kiswaza okuba nga talina mubeezi ku myaka gy'aliko, nga banne bamugamba nti obeerawo otya, obeerawo otya. So beetaaga okulungamizibwa. Nsaba abasomesa n'abakulira amasomero bateeketeekenga ennaku ez'enjawulo, bafune abantu abasobola okubaako bye bagamba abazadde, nga ffe batuyite twogereko n'abazadde, kuba eriyo abaana ababuuziza ebibuuzo nga bakulaga nti ate obuwagizi babujja ku bazadde baabwe. Abasomesa nabo bagamba nti basanga obuzibu n'abaana, anti abazadde olubaleeta ng'olwo bba emikono bazinga, obuvunaanyizibwa ne babulekera abasomesa. Emirundi mingi abazadde abajja gye tuli nagamba, "Oyo omwana namukwasa." Kiraga obunafu wakati n'enkolagana ennafu wakati w'abazadde n'abaana baabwe. Mu musomo guno era balina n'ekigendererwa ekyokulaba ng'abayizi bano bavaamu abasajja ate abagasa bannaabwe. Be baminisita ab'enkya, be baami ba Ssaabasajja Kabaka ab'enkya, be bakulembeze ba MP ab'enkya, ebiti by'obukulembeze bingi bye bagenda okubeeramu. Twagadde babeere nga oba oliawo nabo babeera nga abaana abanaaba balimu ensa. Abayizi batubulidde bye bayize. Okugondera bakadde baffe n'okweyisa obulungi eri abasomesa. Okweyisa obulungi mu bannange, obutabatyoboola. Empisa tulina okukozesa nga tutambuza, nga tukozesa oluguudo lwaffe luno. Ku mulundi guno amakanda bagasimbye Butambala, wabula bakugenda mu maaso n'okusomesa abayizi abalenzi mu bitundu by'eggwanga ebirala. Yes, I can say that.